Nabuze ko picha. Buli mukwe picha. Jantu gende mukwe picha. Naye mayino DJ Dani omuganda woyo yani mpozi. Clever je. Twanga bali bafanagana. Yali mu mugundi. Dani ndoza sinazaliwa. Some things you're meant to know. You don't need to be available. Kati olaba abana benaku zino mulimu abana batanazaliwa ne bajja kumanya ko kwepicha. Kati mulimu abali weranga tebakumanyi. Ayenga mwana mukulu myaka 10. You get the difference. Some subjects. You get the difference. No, just quite exposed omwana nga amanye bigenda maso munsi. Ali mu kyalo samanya kale uliwa bulungi okakanye. So byebyo nako olwalero omukulu oyo Clever je ayinayo ekivulu. Ugandans Clever je mu chance eyokubiri nga semo bwe yagambye. We need him tetwagala naye amalirize nga betulaba abakubwa okubera nga toyina ndongo. Ndakyasobola. Clever je takyasobola genda kubwa eyo level yagiyitamu. Yagenda nakuba hitize nayitako nagwa. Bwagwa obulungi n'agenda ewuwe alina ploti alinawo ennyumba ye era we mutajje ajja kuddayo buloba gyakola ki gyabeera. You never know omuntu ekiyinza omusindikiriza nti kale mbadde someone picked me up or I picked myself up naye era kiki kye nakola abantu omuntu asobola okwejjusaawo naye nga talina nakyakola abantu so mugende mumuzzeemu amaanyi. Laba kino Clever je kyafunye olwedde kimumala. Clever je amaze omwezi mulamba yo mtu mwogerako waliwo n'omuyimbi ayina olimba olutambula atalina mu kisoogo naye kye tugenda okukola olunaku olwaleero kwe kuwa bye tutaawa Clever kuba temumuwanga ku ssente ziri awo kituufu oba ontegeera kati olwaleero tugenze tuli mu kufiiringa the missing ki leeta tubadde tuvuga okuva ku epaka ku X naye nga mulimu leeta ezikola ki ezimisingamu Clever je ku talent ye yeetaaga alina tiyafuna kumukisa kukola ku kivulu. Tulina abayimbi banja bera abayimbi abali talented basinga obutakola bivulu. Buddeyo kikebere ko ne saazo. Ojja kulabanga ebivulu by'abayimbi bogamba nti mala ngenda mu concert yoyo nga talinayo wadde neemu kubanga yakoma okukola concert ye. So onako olwaleero bw'obanga supportinga Ugandan music nga okkiririza mu kugamba nti tusobola mugende muwagire Clever je onako olwaleero. Okay, kale Sianji yali ku cargo pants zange. The called cargo pants. Bye bine byabalambuzi. Oba balambuzi, oba byambala ngogenda kulambula biki sizezo. Nze kale mbyambadde mu kitinga mu namaje. Sizezo cargo. Afande. Babyambala nga bagenda egundi. Ekitali abayite wa M7 gyatwala abantu. Ekyankwanzi. Bye bine byaffe betwambala. Bagina nga bati kati ndasasa ekibi kyakyo kugenda mugundi nsanafu ate kisobola so cargo pants zino ziri mu colors ezenjawulo mu size ezenjawulo gwe just kubira Sianji ate kitawanya tekina tabu mpale yenyine ina amapesa no kizikasonga nti kitawanya wama enamba ya Sianji eriziyo mu 75 atali mwenda 18 16 bebine pale beso kwamala ogenda mu kivulu novayo ngolinga bwagenda kipale kyogambala ogende wo mulenzi gwotayagala anambala kajini nga kalinga kebasize busizi ku skin so chef nira once in a while casual wears kale akamachiri oil ke kakamulali akasogoddwa muganda wange okubeera nga ate kafuula amalyaga ag'ekyemisana kafuula amalyaga ag'ekyeggulo kafuula ekyenkyakyo ekyamaanyi akamachiri oil genda mu maduuka gonna bagambe nti njagala akamachiri oil kakati gwe atalina kafuna ku dduuka lyo genda obeerenga kwasuubula osobola okukasanga ku Discovery Building Kikubo Lane William Street mu Kampala oba okuye ku namba yaabwe ey'essimu erizo 751 188 075 188 429 oba 078 363 333 ke kamachiri oil nga weefunira kamulali akoleddwa abaana abawano atenga mulungi awo ng'ovuddewo Arapex Style Adhesive kyekirungo kyekirungo kyetukozesa okusiba tiles adhesive akuyambako okunyweza tiles nezikumira wamu kakati omutindo gwa adhesive gwoguze mukulu nnyo abamu ekwasa tile nozigulako e Uganda nozigulako e Kenya nozigulako wa noziyingiza
naye era nga zikyaganye lwaki ekirungo ky'okozesa okuzisiba kibi kati kozesa adhesive wa Arapex agenda kubanga ataka kuyamba kugenda mu hardware zonna mu ggwanga obeere nga ate omufuna Simba Automotive Uganda Limited bebalese pichipichi ya UG Boss era nga bakutegeeza nti gendo berenga to jefuna amatabi gabagenjawulo baga moso gifuna ngo sasude cash obanga ofuna kibanja mpola wakibanja mpola ofune balwa ya LC abakweyimira babiri endaga muntu zaabwe nawe endaga muntu zone mitwalo 7 n'ogenda ku offices zaabwe kizimba kya BMK munde bawe bali nekamo cha opposite city oil na uwe bali ate we ofunya pichipichi kids and love the and kindergarten basangi babwe bajja twalayo omwana bamubangule bamusomesa afuko omuntu ow'obuvunanyizibwa basangi bawo nobwe bajja opposite Kevin House wajjo kubasanga twalayo omwana babiri nga bamusomesa atandika ku myezi 18 okusomesa abaana n'okwambuka waggulu onako olw'enkya tulina bingo finals wali ku St Mary's Stadium so mujje munimulire ebibuuzo atagera bero n'emipiira egy'enjawulo telefone egenda kubanga ebinkana ne CBS fans clubs za CBS zinyo zigenda bazibinkana mu butale n'ebirala bingi nnyo ate bwe tunaavaawo tugenda kubanga tumalira wali ku Forest Resort Ereza mu BBS at 7 abayimbi bagenda bero bangi n'abawezi ba telefone so tusisinkane ku St Mary's Stadium kuinga zigenda ben 15 ku Forest Resort akawungezi nga tufundikidde okuinga kujaba kwa bwerere kizibuchite mukyali yaddala ku kamere oli ku mateeka g'abasawo okola mubiri kujja kutta nedda bambi tewebase eddala lino yetumira lumulingoya wamma leero oli maaso ga musajja oyayuya olina okwekuuma nze sagala kiba kitegeeza mpa ssente ngula ebyokulya sagala omanyire nnyo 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 sagala bere family ya nnyo gy'oli tusobola kwayuya bwotyo nga nkulaba ddayo olemwa kakati mukama kolunaku olwaleero it is a weekend olumu ba family members bakyalako kuva ewaffe oba owe mwami wange olumu maama twamugamba ajje tumujjanjabe kisinziira yenna ayagala okuyitawo kakati nomune muno mu intermarriages mwe twekwanira e Kampala nagwa ku Musoga nagwa ku Mukyoli ndi mukazi Muganda oba ndi mukazi Munyolo nagwa ku Muganda buli omu yamanyi ewaabwe gye bakulira kali kyanga zisalira ddala pakati folo ng'oli Muganda ne nowasa mu bantu osikasikayoko nawe tufaanaganya mulimu bw'osobola owuliriza obanga bantu n'ogwa ku luwo nebalyoka bakuvugaawo n'ogwa ku Nairo Hamaiti ese sikyo mwe wakyawera Nairo Hamaiti ye wema nkoze ensonga sisse muntu ate omulala n'ogwanga kwani sagala bacyalenjinga nnyo kamalinde mu science gwe nali nsinga omumanya kakati bambi so ekitegeeza mu nnyumba mulimu abantu abatakwataganya nnimi kakati maama wo n'atuuka mami najja lwo olunyola alumanyi tamanyi muna kigambo kyalu okay nga wagambye bantu kale eyo tuyinza obutatuukayo kubawo nyinza okukwasaamu waliwo enninga ez'ennimi z'ewaffe n'ogwa munno najja omukyoli ne boogera usually abazadde baffe tebamanyi na lulimi luno tasaana kugezaako Luganda najja naye kakati omuntu n'otuuka nga wakomye kukubuuza oba wabuuza mu Luzungu oba just wakoze signs n'emboozi n'esiguka between mama ne mutabali oba between mama ne muwalawe bali no mu kisenge ky'abagenyi no bali mu kugeyanze ate bwe basekera waggulu mama nayagiddeko muwalawe omulala afundirwa wawole niwe nakwata olaba ojukira akantu ke twazanye wano ak'omukazi eyavuma abana abafiira ku mobile money ayogera n'akulula n'okukulula nakola atya ava kwogera n'akulula nakutwala speed kakati bambi mu nnyumba ne musoberwa kakati olumu mulimu abaana kyemwakola abaana waka muboogeza Luzungu abaana tebabafuna maama tabafuna kale tata tabafuna mwefuze ennyumba y'omusajja kale mulimu ennimi nga zo Katonda ya tune yagiteeka waggulu ya settinga sound yali ada musozi eri waggulu baneiba ne mu biseera bya easy tumbiza sound bali bagamba bano bayomba bali kuki kati toni yaabwe eringa eyomba sound eri waggulu ekikutegeeza nti bayomba kuseka nogamba wayi balayika balyoke oba yagala okujja bataasi ate mulimu balinga kyo bwe kiroka
tekigwa ne banyumya omusajja atemirembe ne gikuggwako olwo omukazi akwerabidde n'okwera yatakuceekingako temunnaba kulya olonye omuyingiriramu wakati ate tomanya kwajjukira no mu Luganda osobola okumanya kati emboozi baliko eri mu sensitive mu lulimi lwotegeera oba nti kakati bambi bayebikira bya mu kyalo kati obanyingirirewa kubeeranga kuyimba live nga munno gw'oyimba n'etakuwa wa kuyingirira ayimba tumanyi kolasi tomanyi kitundu ekituufu n'olemwa I don't want to interrupt olona abantu obawulya kati usually ezo ennimi ezaffe ezo tebassa olwo omuntu ogamba kati asiriseemu n'okonkona kuba wagambye boogera ne bamaani bakola ki nakulula kale waba akulula waba breathing in nazaawo nogamba Mukama Katonda kati mbatandikire kakati mbadde njagala tukole tutya bwe mubeera awo first of all don't make this person feel like kubeera feeling out of place gwe hafi seimu omulango gwe yawasa bwe bama mutandise okunyumya gezaako mu luzungu kuba ye maama Oluganda talumanyi n'oluzungu talumanyi mukazi watu yeeyogerera lukyoli baawo mukyoli lwaga Muganda talinamu yadde naawe oli mukyoli bwewaawo ekinyuma kye munyumiza oba kuseka oba zimuddizeeko mu luzungu mugee munange mami abadde aŋŋamba busimanya kino na kino ate nekiyita waloba Northerners ayogera ebyewaabwe bisatu n'agattamu oluzungu bibwe bisatu n'agattamu oluzungu kikuyambako n'okugatta anti wano obuzibu bujjira maama oluzungu talumanyi n'Oluganda talumanyi kati maama akulula bukuluzi maama mukulula nze alina wano kati nze kawala kawa akasomamu era nze naawe twogera luzungu nange Oluganda naluyigira eno wenajja mu Central kati nze alina okugamba ate okuvuunulya kuba ye maama yali sefu nze ni muwala we tetugenda mmugeya ate nawe gwe tunyumiriza bamanyiza kuba kyanyumiriza kyannaku naye kisese baba bakadde banyumya ebintu byabwe ente yange neefa kakati munnaye neekola bweti kati nekikusesa ye akyogeza nnaku gwe ate ogenda seka bajja lowooza nkyusiza information okitegera olwo emboozi eruwaawo okuggwa erwewo but help this other person aleme lowooza nti nomukoze eki olwo mututwala mu byalo naddala abaami nonkwata n'otwala ewammwe ebusoga bw'ontuusaayo abeewammwe ne batandika tutudde naawo ffenna alisiti munnindeko mugende neebake awulira akugeyo omuwulira bannange babawayiza nobawaliza nti mugeya abantu naye ngambye obadde tomugeya munyumya byammwe naye muyambe ennyo bano abantu mubafiringe in oba jangu ngambe neddamu ne maama nalina byanyumizayo biti neweebiti balirizokewo oba neetaaga osobola okuŋŋa ndi wali just for comfort yono gwaze sirugezigezi nejjukira tabikola ki tabitegeera kati alina abooluganda gye tugenze naddala ng'omanyimu ku luzungu n'olwewammwe bw'osalawo okumikisinga tondeka in suspense didn't Nanjara dog this woman didn't kill wakati mu ntambuza